Nze Mbabazi Rehma okuva ku Blessed Restaurant e Bwaise. Ngenda kuyigiriza engeri gye bafumbamu oba okusiba oluwombo olw'ennyama eya ssupu. Bye twetaaga okusiba oluwombo olw'ennyama eya ssupu bye bino. Twetaaga ennyama, twetaaga essavu ery'ente, twetaaga akatungulu akaganda, ennyaanya, ka green pepper n'akamonde akazungu, ebyayi n'oluwombo lwe lulagala lwaffe lwe tusibamu enva zaffe. Ekisooka kuteekateeka birungo ebigenda mu luwombo lwaffe. Tutandika na katungulu akaganda kano ke tusussa ne tuggyako ebikuta byonna ne kamala ne kasalibwa. Tusala obufi nga butonotono. Ngenda kukozesa obutungulu obutono 5. Buno obutono bulina akawuuwo akalungi ennyo mu nva ez'empombo. Nzizaako okusala akanyaanya kano. Nsooka kawaatako akakuta bulungi nnyo. Akakuta kano kasigala mu nva. Ate neetaaga akanyaanya katono nnyo. Enva zino obutatungununa. Nzizaako ka green pepper nako kaleeta akawuuwo mu nva. Nako nsala katono. Nzizaako okukwata akamonde kano. Akamonde kamu kaba kammala mu luwombo lwange lumu olw'ennyama eya ssupu. Kati mmaliriza okuteekateeka ebirungo byange ebigenda mu luwombo olw'ennyama. Luno lwe luwombo lwange lwe ngenda okukozesa. Seetaaga luwombo lunene nnyo kuba ebifi si binene nnyo, bitono. Luno lwe luwombo lwange lwe ngenda okukozesa. Lutegekeddwa bulungi, mulimu akoomunda. Nzizaako okusiba oluwombo lwange nga mmaliriza oteekateeka ebirungo byonna. Kano kabbakuli ke ntuzaamu oluwombo okunnyamba entegeka ennungi nga nteekamu ebifi. Luno lwe luwombo lwange lwe njogeddeko lwe ngenda osibako. Osibamu ennyama. Ennyama esinga okukola ennyo mu luwombo erina okubeera nga nnyama nsava, ekola akazigo kungulu. Kyetuva tuteekamu n'essavu lino lituyambako okukola akazigo n'akawuuwo akalungi. Nteekamu obutungulu bwange obuganda obuleeta akawuuwo, si katungulu kazungu. Ne nteekamu ka green pepper okwongera akawuuwo mu nva nga katonotono. Ne nteekamu akanyaanya keetaagisa nga katono nnyo kaleme kuleeta kutungununa mu nva. Ne nteekamu akamonde. Akamonde kaleeta kwongera buzito mu nva. Omunnyu nteekamu omunnyu nga mutono nnyo ate nga gwemala bulungi nnyo nva butakaawa. Njiwamu amazzi nga matono ate nga ga kigero aganaakola ka ssupu akalungi. Nga mmaze oteekamu ennyama n'ebirungo byonna n'amazzi okukola akasupu kaffe, oteekako akalagala kano ke bayita akawuuwo. Akalagala kano katereka ne kakuuma akawoowo konna ak'oluwombo ne kalukuumira wamu. Tosiba luwombo olwa ssupu lwonna nga temuli kawuuwo. Akaayi kange kalina okuba nga kannyikiddwa mu mazzi obutakutuka, kuba akaayi akakaluba kakutuka mangu. Nensiba bulungi oluwombo lwange nga nninze kusaaniika mu ntamu. Kano akaayi kennyini kensumulula nga luyidde nendwanjuliza bulungi. Kati olwo lwe luwombo lw'ennyama eya ssupu. Ekiddako kutegeka ntamu gye tugenda kufumbiramu mpombo zaffe. Eno y'entamu tugenda kukozesa ebikolokomba, oyinza okukozesa emiziŋŋoonyo.
nsooka n'ebikolokomba wansi otindira amazzi obutatuuka ku mpombo zange. Neetaaga bwetaazi bbugumu na mukka okuggiza empombo zange. Essaaniiko lino nalyo linnyamba kutegeka bulungi ekifo kyange we ngenda tuuza mpombo, era nalyo linnyamba amazzi obutatuuka ku mpombo zange. Ndeeta oluwombo lwange ne ndutuuza bulungi mu kifo ekyetaagisa. Wansi bwe nsosaayo essaaniiko kyenzizaako kungulu lirina kubeera ssaaniiko nga lyemala bulungi nnyo lyeribikka empombo obutakkiriza mukka na bbugumu kufuluma, kuba empombo ziggyibwa na mukka na bbugumu. Nensaaniika bulungi nnyo empombo zange. Giwamu amazzi ageemala obutatuuka ku mpombo, kuba bwe gayingira mu mpombo enva zaffe ziba zoonoonese. Maliriza bulungi, nsobola okubikkako entamu oba okwongerako bwongeze essaaniiko litereke omukka nga gwemala n'ebbugumu. Nga mmaze okusaaniika bulungi oluwombo lwange n'endagala zino, neetaaga oteeka entamu eno ku ssigiri oba ku kyoto. Oluwombo luno lwetaaga essaawa ezitakka wansi wa ssaawa 4 lw'okubanga luyidde. Luno lwe luwombo lwaffe olw'ennyama kati luyidde bulungi. Oluwombo luno olw'ennyama eya ssupu lwa boyiro bulungi, terusiikiddwako yadde, naye lukoze akazigo olw'essavu liri lye twataddemu. Kano kawuuwo akatereka akawuuwo mu luwombo. Kano ke kammonde ke nabagambyeko, akazitoya ka ssupu. Naye olulaba nti omuntu ayinza okulowooza nti lusiike, naye si lusiikemu yadde. Tuyambiddwa essavu lino lyerikoze ka ssupu akalungi ne kalabika nga kabutto. Kansuubire nti muyize engeri gye basibamu oluwombo lw'ennyama nga ssupu. Neeyanziza neeyanzeege.